Mukulu oyo gwe bayita Big Guy nga bw'osobodde okuba ate ng'owulidde ku nnyimba ze. Omukulu oyo Big Guy alina obubaka bw'esobodde okuba ate ng'ateeka ku mutimbagano olunaku lwa jjo. Olunaku lwali lunaku lwa Sunday. Enteekateeka ali olunaku lwa Sunday. Ekivulo kino kyateekebwa bannaffe aba Galaxy kyali ku Jazz Pier saidi z'e Munyonyo. Era abayimbi bannyo basobola okuba ate nga bajja okuyimba. Ku kivulo ekyo kwajjira ne mwana mulenzi gwe bayita Big Guy. Wadde nga abayimbi bangi nnyo baggulwawo endongo bagigula ababoodabooda badde bakyasembyeyo n'abamu bagamba nti Big Guy ye tebaamugula oba n'abayimbi abalala mu mbeera eyo. Olwo nno mwana mulenzi Big Guy kwe kuba ate nga yaloza ku bukambwe bw'abawagizi we abamwagala. Abasinga bamukuba obucupa ne yeebuuza obuzibu bwava ku ki. Abasinga tebabitegeera wadde n'akamu. Nange saabitegeera ki ekyakubya Big Guy. Gwali eyawuliriza oyinza okuba ate ng'okimanyi mu nsonga zino. Kati ku Facebook yasobodde okuba ate ng'apostinga n'ateekayo n'agamba nti mu ggwanga Uganda yeewuunya nnyo ekibiina kye bayita National Unity Platform. Baagala demokolasiya atya nga tebayinza muteeka mu nkola nga bo. Big Guy agamba nti ye yakola nsobi okubanga yawagira Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'okuwagira ekibiina kya NRM. Agambye nti akyalenjinga omukulu gwe bayita Bobi Wine aveeyo bw'abakkiririza mu demokolasiya aveeyo ayogere n'abawagizi be bayawule music ku politics baleme okuddamu okumulumba ng'ali ku stage. Kuba ye agamba nti stage gwe mulimo gwe era nti kino kyonna kye baakoze kigoba ba promoter abaali muwadde omudidi gw'ensimbi kuba alina ennyimba nnyingi nnyo z'ayimbye era nga ye endongo ye music we wadde ekigambo career yakiwandiise kale mu mbeera eyo. Omukulu Big Guy bwe bubaka obwo bwesobodde okuba ate ng'ateeka ku Facebook ye. Nange kwe kujja wano nkubuuze gwe ali eyawuliriza amma endongo ye Uganda osobola okugiggyamu music kisoboka oba nze sibitegeera. Gojja okuba ate ng'ongamba ombuulire ensonga zonna nga bwe zitambudde. We luba lubengo baalukanyuga mu nnyanja kati luluka enkonge bayinza odduggyako oddusitula abayimbi. Kati omukulu gwe bayita Big Guy azze ng'ayogera ku nsonga ezo. Waliwo abayimbi nga bw'omanyi nti abayimbi bangi nnyo basobola okuba ate nga baasala ne badda mu layini ez'ebyobufuzi bo ze baagala ze basuubira nti ze ziyinza okubawa emirembe mu mbeera eyo. Omukulu Big Guy naye weasobola okuba ate ng'ajjira. Akadde kano Big Guy kyagambye nga ye agambye nti music Bobi Wine agambe Bobi Wine agambe abawagizi be mu njogera ennyangu. Omukulu Big Guy abeera naye ebyobufuzi abitadde mu ndongo. Big Guy waba agambye Bobi Wine agambe nti abawagizi be aba National Unity Platform bamuleke ayimbe. Ekitegeeza ne Big Guy ebyobufuzi abyogeredde mu ki kuba Bobi Wine munnabyabufuzi. Kati wano lubeera lutalo lwaki lwa byabufuzi mu nsonga ezo. Big Guy yakyogedde mu mbeera mbi. Omuntu mukyamu gwe yakoze eki bonna bayimbi era bannabyabufuzi. Ekitegeeza tekisoboka. Omukulu Big Guy twagala okumanya time frame ki gye yatuwa oba oliawo abamu abawagizi be byagamba ayingidde ebyobufuzi gyagenda okuba ate ng'ayimbira n'okoma bijja kukoma bwe biti. Nze mu ndowooza yange ngamba nti ebyobufuzi just eyebeera everyday time ng'ebagamba nti man is a political animal. Sibo kiri man is a political animal. Buli lunaku lubeera byabufuzi. Agambye nti politics yaggwa. Nze kyensuubira nti ebyaggwa kwe kulonda. Sibo kiri akadde kano ebyobufuzi birina okuba nga bitambula buli lunaku. Buli kintu kyonna kirimu ebyobufuzi. Bwe tuba tuzzeeko musicale abajjukira mu gwa 2016 abayimbi abayimba mu tubonga naawe nga ne Bobi Wine tannayingira byabufuzi. Abayimbi nga ba Chameleone Bebe Cool bakuba oluyimba tubonga naawe. Awo n'ebyobufuzi nga bitandika. Olugendo lwali lw'amaanyi nnyo okuyingiza ebya music mu byobufuzi. Emyaka giyinza okubeera nga 5 myaka 5 emyaka egirijja. Nkakasa nti ebyobufuzi biyinza obutava mu ndongo y'eggwanga Uganda olw'embeera nti bakozesa maanyi mangi nnyo ebyobufuzi music omuyingiza ebyobufuzi. Awo nno era nga n'abakulu abamuleeta ebyobufuzi akadde kano kiyinza okubeera kizibu nnyo okwawula ebyobufuzi ne music w'eggwanga Uganda. Ogenda kumpa ku ndowooza yakadde kano. Ye tubuuze abayimbi baffe be twasinga okuba ate nga tuwagala wadde bonna bagenda ku sayidi ze baagala mu mbeera ezo ze baasalawo. Goyinza okugamba nti abayimbi bayinza okudda ku drawing board ne bagamba nti ebyobufuzi bo bivuddemu baddemu batukubira endongo yaffe enyuma. Kisoboka oba nkutegeezezza man is a political animal.
okitegedde mu nsonga eyo. Kati omukulu Big Eye ategeezezza asabye Bobi Wine agambe abawagizi be baawule ebyobufuzi mu ndongo y'eggwanga Uganda. Communication ebadde enfu. Big Eye omuntu gwagambye gwa byabufuzi ate ekitasoboka wadde n'akamu mu mbeera eyo. Ye mukulu Big Eye akadde kano. Big Eye amagezi genyinza okuba ate nga muwa, alina okuba ate nga agenda mu bibiina ebitwala endongo y'eggwanga Uganda nga abaawuma, kuba naye ali kakiiko akatwala. Kati kyalina okuba ate nga asalawo abuulire embeera nga bwetambudde. Omukulu ye Big Eye ayogera ku nsonga zino ez'okumukuba obucupa. Bamukubye obucupa naye agamba ye alinawo festival gye bayita Big Eye Fest. Wuuno agamba ebyobufuzi mbu byaggwa oba okulonda kwe kwago. Nze ndowooza nti kiri kyaggwa. Ate mbirivinga nti omuntu yenna ng'olina audio senses nawe oba osobola okukimanya. Nogamba nti eri time ye yaliwo nga politics ali ku peak era nga n'abantu balina emotions zaabwe mu ngeri y'enjawulo. Naye kati omuntu aba alina okuki-understandinga nti kati we are back to music. Big Eye is back to music. You rub the other one together n'oleeta kati nti come back to the Big Eye you love, to the Big Eye you enjoy. Ekibuuzo kye ntadde eri abayimbi bayinza okusalawo ne badda ku drawing board ne badda mbyobufuzi. Big Eye kiki yali badde akola gwe nga gwali eyo? Big Eye yali badde asaba abalonzi oba abawagizi b'endongo basobole okumuwagira. N'ate Bobi Wine muntu mukyamu gwasabye kubanga obucupa bwe bamukubye tekwabaddeko nti Nuupu oba Bobi Wine. Lwaki alowooza Bobi Wine yabusindise? Omukulu Big Eye wuuno agamba nti baggulawo abayimbi bonna, ababodaboda babagulawo naye ebigambo abiwulira mbu ye tebannamuggulawo era kyamulazeeko obucupa. Nalabyeyo abamponinga badde mbalabalabaye. Even before amba nti nti Big Eye abantu babatadde okuyimba bakutadde naye gwe tetunnakuta. Nze olw'okuba nti ndi strong mu mutima. Nze mbirivinga nti ate waliyo abatakkiririza mu ekyo. Waliwo abakkiririza mu ekyo nti oba katomu atakinge katomu kakisikira obucupa olw'okuba nti nno takkiririza mu bitukkiririzaamu mu mbeera z'ebyobufuzi okitegera. Naye ate mulimu bali ayinza n'okuba nga tawagira kyowagira naye nga takkiririza ate mu mbeera eyo ng'akimanyi bulungi naawe olina eddembe okwogera kyo nga omanyira ku mbaga tekubulako. Ye mukulu oyo Big Eye agamba nti ku mukolo tekubulako musiiwuufu. Bobi Wine alina akayimba ke yakuba bakayita There is more politics in music industry than in parliament. Akayimba ako ndoze bakayita Baifa. Aya basi embeera nga bw'etyo omukulu Bobi Wine yagamba there is more politics in the music industry okusinga ne mu parliament, nti ebyobufuzi ebisinga bisinga na mu ndongo. Taata we yamugamba kayimba kuba kayita Baifa yakakuba omwaka ndowooza gwali gwa 2012 oba 2012 emyaka egyo mpola. Omukulu oyo kwe kugamba nti omukulu Big Eye yavuddeyo ye n'ategeeza ng'asaba omukulu Bobi Wine agambe ku bawagizi be communication agiwadde mu nnabyabufuzi, agambe ku bawagizi be baawule ebyobufuzi mu ndongo ate nga gwagambye mu nnabyabufuzi. Bw'oba olabyeko mu paliamenti y'eggwanga Uganda abayimbi bangi nnyo ababaddeko mu paliamenti. Judith Babirye Katolubwama, Bobi Wine bangi nnyo abayiseemu ne ba advisor ba president. Tulina omuyimbi full figure Buchaman Kasayina Kusaasira, abayimbi bangi nnyo. Ekibuuzo kiri kimu, olowooza ebyobufuzi biyinza okuva mu ndongo y'eggwanga Uganda? Ye abayimbi baffe abalungi bayinza okudda ku drawing board? So mpe ndowooza tulabe teesa ku byobufuzi mu ndongo y'eggwanga akadde kano kubanga Big Eye yagamba katumalize omukulu no Big Eye naye. Big Eye agamba nti eno business ye era bategeeza nti alinawo festival egenda okujja. Tebamukubeera bucupa. Big Eye agamba bw'ati. Nze feelinga nti naabo kubankubeera bajja bampagire mu Big Eye Fest. Bajja kujja. Nkimanyi nti mulimu omuntu watuka nga music ona amwetaaga kuba kijja okunyumizaako nti mu experience eno nga bakasuka ku stage obucupa. Si nti buli omuntu aba akasuka. Mubeeramu boolaba nti bo baagala disco. Era ku stage kuno mwenzija abantu bakuba enduulu they get excited. Era nga buli Big Eye ategeeza nti disco agiina. Kitegeera bw'ategeezeza oba kabadi kekola mawulire abantu bafune obusaasizi mbantu ne buno si busaasizi kandabe
Big Guy wuno ayongerako n'ategeeza nti eno bizinensi ye era stage gwe mulimo gwe. Agamba nti ne content amuyina ennyimba aziyimbye era ebisawa ajja bikuba alina festival. Business eno ngimanyi ey'okuyimba ate nze sigamba sigikola lwa bintu byamalala oba nti byakwejalabya ngikola ate mmanyi n'okugibala. I'm not doing it just nti ndikola because it's my business. Nti ndoza before all this situation nga tenajja situation y'ebyo nti politics bucupa nali nkubya ndi singo era nga alinnya ndi singo eyo we namukuba teyavaawo mu bantu weewaawo nti politics yamusaanikira ekyo kimu. Ekirala nze nga nze Big Eye brand Big Eye sikyalina bingi byenkakasa musically oba content wise. Big Eye takyalina gwakakasa endongo agikubye. Ye mwana mulezi wa Big Eye okutandika endongo tebyali byangu wadde n'akamu. Yaliko mu kibiina kya Dr. Jose Chameleone. Leon Island yaliyo bw'avaayo mpolampola ne begatta ne Dickens bakola big talent. Awo nno mpolampola bw'awulira nga amaanyi agafunye ne gwe kukola ekibiina kye bayita big music akadde kano ategeeza nti akuze era asobola okukola festival. Abayimbi b'ebweru ze bakola festival. Mpaku ndowooza yo nga bwetambudde omukulu Big Eye wuuyo asabye omukulu Bobi Wine ng'amugamba nti ategeeze ku bawagizi boba oli awo bakakanye ku busungu bawule endongo ku by'obufuzi mu nsonga eyo. Bannange gamba otya ku nsonga eyo? Saalongo Muyonga agambye nti ali ku Muto Complex agambye nti Big Eye kamuwa amagezi okuyimba akuveeko akole ebirala gye batamukubire. Kati bamukubira kina nti kyetwagala okumanya bamukubira kyamanye kuba yategeeza concert agiina era endongo agiina. Talk to me, Soko Ngambe. Abani. Webale kuweereza. Abe atoleka nchiga Masaka. Kakati nze kyenzesa. Big Eye kyalina okusooka okumanya. Alina sooka kwetondera bannansi bonga bo. Kubanga tukkirize muziki waffe savaamu byabufuzi. Kati gwe bw'olowooza nti onaaga Bobi Wine nti abagamba abawagizi be kitegeeza oba oyongera byabufuzi ekyo takisuubira baba balinaku okutetondera bannansi n'asaba abawagizi bwabwe. Tonnaye mukulu mwabe nga ndi mu kibuga Masaka. Sebo. Abandike. Sebo. Webale kuweereza. Amanya n'eddobooza lya Diamond Uganda tekyamawogola. Omusajja oyo aleme kuleeta ndongo n'agiteekamu ebyobufuzi. Bw'abanga ennyimba ye tennatumbuka bulungi yadde ye alaba nti atumbuse naye akyuse mu muziki we, osanga abawagizi ennyimba ze tebazinyumirwa kubanga abayimbi bangi bakubira okufupa nga babalanga okubanga tebayimba bulungi. Akyuse mu kuyimba kwe alo baba n'amukuba obucupa odayamagwetemawogola. Kasita naawe oli muyimbi kyogamba bapukaming babakuba obukiwolo okuba nti bamanyi kuyimba. Soko Ngambe. Hello? Hey boss. Big Eye takyalina kyatugamba, talina pulaani. Sebo. Abani wabale kuweereza. Kale. Leka linda mbutaala. Omanyi Abaganda bagamba kesavu ebikusemya mutulagwo. Kati Big Eye ayagala ebyamangu n'adduka. Kati saawa eno balabantu okuyimba bwali omulimu gw'omutongole. Betunga ate tukyamwagala ye anaabiyimbira lwampaka. Gotamwagala oba abantu tebamwagala? Kalinda. Abantu tebamwagala oba gwe atamwagala? Ate kakati nze namukubya obucupa. Kitegeeza gye bamukubya obucupa naye tebamwagala. Kalinda mutalabeera bulungi. Bano webale kuweereza. Kale. Gosinga naye kyemaze okulaba mu Uganda omuntu okuwagira omuntu bwafuuka musango. Big Eye baba alina sayidi gye yali awagira bwafuuka musango tewaliwo sayidi ndala lwaki abeesimbawo babeera bangi buli muntu eyesimbawo aba alina okukola n'abawagizi. Kati Big Eye baba alina gwe yawagira si musango ebyobufuzi byaggwa. Nze Master Robert Nzikanyo. Kale Sebo. Master Robert bwategeezezza buli muntu aba ne gwawagira. Big Eye talina musango. Gogamba otya? Abani wabale kuweereza. Nosembala Butembe.
Ngamba nti bigi yacyanca nnyo ng'afunye ebyamangu naye sinyalemu okukolo byamakulu oba yalikoze bizinensi n'akola ebyokuta biveeko. Ebyokuyimba biveeko ng'alina ne festival namba. Agambye guli mulimo gwe ssebo. Abandike. Yes, ssebo. Abantu abaabo. Steady. Ono Moses nkafa mutukula. Kakati kumulamwa. Abandike bigi aitamna taina wonna. Kana Uganda tumanyi na kyetwagala tukoze omusajja n'omukuba obucupa. Bigi aitamna bagamba yetonde yetonda alina musango ki. Kuba na Uganda tuna kyetwagala kati omusajja omukuba akacupa alinayi. Bigi aize mwagala nnyo Moses ndika bw'asaba bali kweli. Haya basi. Amendongo eggwanga Uganda eyinza okuvaamu ebyobufuzi.